Abooluganda n'ab'emikwano, tubalamusizza nnyo. Amannya nze Bamundaga Vincent Mukiibi, nzize ku mukutu guno ng'omugenyi. Ku mukutu guno kwe tugabanira engero nga bwe zaatutegeezebwa bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo eri omuntu omukulu okwejjukanya, mpozzi n'eri omwana omuto okuyiga olulimi lwaffe Oluganda ku mulembe guno ogwa tekinologiya. Ky'otategedde kibuuze omuntu omukulu oba teeka mu comment section wansi awo, tujja kuba tukuddamu mu bwangu. Olugero lwaffe olwaleero luyitibwa Ani Alidde Nsangi? Awo olwatuuka, Abooluganda ng'otulabira. Nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we, nga bazaala abaana baabwe babiri, omulenzi nga bamutuuma Ssempiira n'omuwala nga bamutuuma Nsangi. Abaana bwe baakulaakulamu, Ssempiira ng'atandika okugenda ne taata we okuyigga oba okukomaga n'oluusi okulunda ebisolo byabwe. Naye Nsangi olw'okuba ye yali muto ate nga mwana muwala, maama we ye yalina okumutendeka emirimu egyakolebwanga abakazi. Munnange siikulwisa eyo, maama we bwe yagendanga okulima ng'amuleka waka ng'amusibidde mu nju. N'amugamba nti, Bwe nnaakomangawo njanga kukuyita mu ddoboozi ttono, naye bw'owuliranga eddoboozi eddene toggulangawo. Era n'amubuulira akayimba k'anaamuyimbiranga, mpozzi ow'ebiro bino ke yandiyise password, asobolenga okuggulawo ennyumba. Era bwe yakomangawo ng'ayimba bw'ati. Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, bw'olimera ebbeere nze ndigenda naawe. Nsangi ggulawo nteekeyo akalooko. Nga Nsangi aggulawo. Mu kaseera ako nga n'ekizike nakyo kiri wabbali kiwuliriza. Bw'atyo maama wa Nsangi bwe yakolanga buli lwe yakomangawo. Olwali olwo ng'ekizike kyegwanyiza okulya Nsangi era nga kiyimba mu ddoboozi eddene nti, Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, k'olimera ebbeere nze ndigenda naawe. Nsangi ggulawo nteekeyo akalooko. Nsangi n'agaana okuggulawo kuba eddoboozi lyali ddene. Ekizike kyalaba bigaanyi ne kigenda ew'omulubaale n'akiwa eddagala n'akigamba nti tekirya akantu konna mu kkubo nga tekinnatuuka wa Nsangi. Naye nga bw'omanyi nti ow'empaka akunama ebiri, bamugamba nti owaaye weebikke, awoza nze nvaako olaba seebisse, ng'ayongera kukunama. Era ekizike bwe kyatuuka mu kkubo nga kibojjayo akawojjolo, era bwe kyatuuka ne kiyimba mu guloboozi ogudene, nanti ng'eddoboozi limaze okusaakaala. Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, k'olimera ebbeere nze ndigenda naawe. Nsangi ggulawo nteekeyo akalooko. Nsangi n'agaana okuggulawo. Munnange ekizike ne kiddayo ew'omulubaale n'akiwa eddagala omulundi ogwokubiri. N'akigamba tekirya akantu konna mu kkubo nga tekinnatuuka wa Nsangi. Era ekizike bwe kyatuuka mu kkubo ng'obuwojjolo, amayanzi n'ebigwa mu kkowe ebyo byonna nga kibitunuuliza kyamuli. Mpozzi kye wandiyise okwefuula atalabye ki kigenda mu maaso. Era bwe kyatuuka Ne kiyimba mu kaloboozi ng'aka nnyina wa Nsangi. Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, bw'olimera ebbeere, nze ndigenda naawe. Nsangi ggulawo nteekeyo akalooko. Nsangi nga ggulawo, ekizike nga kimubwebwena, nga kimulya. Nnyina wa Nsangi yagenda okudda n'ayimba nga bulijjo, nga teri aggulawo. Nnyina wa Nsangi n'aggulawo oluggi nga talabamu mwana we. N'akaaba nnyo nga bw'alaye enduulu. Ekyalo ne kikuŋŋaana ne banoonya omwana Nsangi n'abula. Abatuuze ne basalawo bakuŋŋaanye amazike gonna ag'omu kitundu gajje gayambeko mu kubuuliriza. Amazike munnange ku kyalo kwaliko 10 naye 9 gokka ge gajja. Era ery'ekkumi baali kukunula eyo ku mutala gw'ekikunyu kya Lumonde ne bajja nga bali walaawala paka ku kitawuluzi. Siikulwisa eyo ng'amazike bagasimbisa lunyiriri ow'ebiro bino kye yandiise identification parade, nga batandika kugakunya bibuuzo, nga babuuza limu ku limu, nga babuuza ezzike eryasooka nti gw'olidde Nsangi, ne liddamu nti aha baaba sinnalya Nsangi, sebbutobuto emabega yalidde Nsangi, bwe nfukuumula ekibuto nga temuli Nsangi, bwe fukufuku nga temuli Nsangi. Ne omusirikale n'abuuza ekizike ekiddako nti gw'olidde Nsangi, aha baaba sinnalya Nsangi, nannyini bbuto emabega yalidde Nsangi, bwe nfukuumula ekibuto nga temuli Nsangi, bwe fukufuku nga temuli Nsangi. Munnange omusirikale yali abuuza amazike yakola bw'atyo ku zzike ery'okusatu, ery'okuna, ery'okutaano, n'ery'omukaaga, ery'omusanvu, ery'omunaana n'ery'omwenda, nga gonna kaddamu akayimba ke kamu. Naye bwe yatuuka ku zzike ery'ekkumi n'alibuuza nti gw'olidde Nsangi, ne liddamu aha baaba sinnalya Nsangi, nannyini bbuto emabega yalidde Nsangi, bwe nfukuumula ekibuto nga tewali Nsangi. Naye munnange bwe kiba kikyayimba kityo ne bakibuuza nti ani ali emabega, nga kye kinnannyini bbuto ekisembye emabega. Ne bakiyombesa nnyo. Oluvannyuma ne limugamba nti kale nsalaako akagalo kano akannasswi, ojja kulaba nga Nsangi avaamu. Omusirikale n'asala akagalo era Nsangi n'avaamu. We naviirayo ng'entujjo okwali emisito oba kye wandiyise ennyama enjokye wamu n'obukyu wamu n'embuutu nga bisaanikidde ekyalo Kabakedi, n'ekizike ekyali kiridde Nsangi nga kisindikiddwa mu nkomyo y'ebutuntumula ku kasanvu. Akasanvu kwe kukola nga tosasulwa, nga njolekera gawumbeko gye nzaalwa kweriira ku balugu kawoomera nnabuka. Nange awo we nalabira. Webale nnyo, webale nnyo, kale n'olulala okola nga bw'otyo, genda webake n'omuto gubikke, n'akanyebwa kaako tokalya nga kookya, kajja kwokya omumiro. Kakati omulabi waffe omulungi, mu lugero luno ofunyeemu ki? Ky'oyizeemu kiwandiike wansi awo mu comment section, oba n'ebibuuzo byonna by'olina ku lugero luno nabyo biteekewo, tujja kuba tukuddamu. Ate lindirira olugero lwaffe oluddako olukulombojjera ekyalobera ekinyira okubuuka emisana. Amannya nsigadde nze Bamundaga Vincent Mukiibi, mutabani w'omugenzi Yowaana Ssematiko, muzzukulu wa Ndugwa e Katende.